Vaayo genda olonde yenna gw'oyagala. Ge magezi ge mbawa nange bwe nja okukola. Twawuliddewo abagamba nti bw'omala okukuba akalulu vaawo genda ka. Kugamba sigalawo ne bw'afa alabye abaana n'abazzukulu, embaga eyiye n'ez'abaana be n'ez'abazzukulu aziridde. Kati gwakugamba tovaawo, tonnaba na kuzaala mwana mu nsi. Naye nze akalulu kange njagala kutuulako bbali nga wali mita nga 20. Enda okuuma akalulu tovaawo. Kitaawo y'omu ku beesimbyewo, muganda wo y'omu ku beesimbyewo. Olowooza abeesimbyewo bagenda kusigala ku polling station ki? Abeesimbyewo abaana baabwe ne bakyala baabwe banaayimirirawa obutava we balondedde? Mujja kubba kamulala akange nkulabe ng'okasowolamu. You are just stupid. How can you compare the value of your life and the paper? Tovaawo okuuma akapapula n'empewo keesobola okutwala. Kati akange nina kamu, omanyi valiyu y'akalulu kange bwe yenkana. Kati ate okabbe, kyenva njagala nteeke wali kamwasajjute ntunule butunuzi obubokisi nga bwe butambula. Omuntu akaddiye aweddeyo akugamba tova we balondedde, nga ye bw'asigala obw'afa afiirwa ki? Naye gwe tolina kye waatadde mu nsi. Si buli mukadde ayogera nti aba ayogedde magezi, n'abasiru bakaddiwa. Abafere b'omu kibuga mulimu abafere nga bakadde. Akalulu bakaveeko tukeekuumire, batulye halaali oba naffe tubalye halaali. Abakulu abakwata ebyokulwanyisa bakugambye genda olonde, bw'omala okulonda ddayo eka. Naye ne bakubuulira nti bw'onooba tozeeyo bagenda kukozesa buli kyakulwanyisa ekiri mu buyinza bwabwe okulabika nti bakuzaayo. Simanyi awo oba oddaka. Akalulu mukaggyemu omusaayi. Baniyo okukuba abantu, omuntu n'atirika omusaayi, omuntu alina ekiwundu ku mutwe. Tuligunjukira wa? Ye tulivaamu ddi amagezi agategeera ne tukolayo ebintu nga tebiriimu kwetema na birala? Omusaayi gw'abantu ne guyiika ogwenkanidde awo. Kale singa twamanya, ffe tumanyi, tutegedde, tulina amatu tuwulira, information eyita mu buli kasonda. Buli muntu akugamba londodde eka, akugamba londodde eka, akugamba ebyokulwanyisa byonna ebiri mu disposal ye ajja bikozesa, akugamba toddaka, takulaga bw'anaakulwanirira. Hello, oba bikunyumira oba tebikunyumira bye bituufu. Akugamba toddaka, tannaba kulaga naye waterese byakulwanyisa. Bali baba n'aba bakuzaayo oba oyagala oba toyagala, tannaba kulaga byakulwanyisa naye ajja kulwana naye abazeeyo. Otiisatiisa, tosobola nakuntiisatiisa, tosobola nakunkangaka, oneewerera nga weewerera ani? Abantu ababagamba temuva we mulondedde, bagambe batikka abaana baabwe abali e Bulaaya bakomewo wano bajje bakakuumire wamu nammwe. Hello, mubagambe batikka abaana baabwe abali e Bulaaya abali mu Amerika babakomyewo wano mu kulonda, bajje bakuumire wamu nabo akalulu. Akalulu nina kamu, lwaki okayombera? Kansabirwa ddembe nkakuwe oba nkakumme. Gavumenti bw'obanga ogikyawa gikyawe, nange nkuweerera amagezi gikyawe nnyo, naye tokyawa bulamu bwo. Bambuza simanyi oba ddala ensonga nkulu eba nnyina ogiwaako, ogyongerako eddoboozi, naye okibuuza ate tuli baweereza bammwe, kitukakatako obaanukula. Ogambe nti abamu ku bakulembeze bannaffe baavuddeyo ne bagamba aba NUP batamiivu na banywi ba njaga. Simanyi oba mu Uganda, mu East Africa, mu Africa ne mu nsi yonna waliwo atamanyi byafaayo byaffe. Nawa gye tuvudde. Era simanyi oba waliwo abadde tatugoberera, naye nammwe nsaba mwebuuzeemu nti gurupu y'abantu abakulemberwa Kyagulanyi b'omanyi obulungi n'ojja n'obeegattako nga banywi banjaga banywi bamwenge naye newegatta okwabo abanywi b'enjaga ne bakulonda obeere deputy president obeere ng'oli mumyuka w'oyo omunywi waki era nokkiriza era nosanyuka bulungi nnyo. Abo abanywi b'enjaga ne bakulonda ne bakuwa obwa leader of opposition era n'okuba mu ngalo n'obeebaza. Abo abaki abo abanywi b'enjaga era ne bakulonda ne bakufuula komishona era nokkiriza, naye ate bobba ne bagamba a nga bwenywi b'enjaga tetukkiriza mu bubbi. Kati awo ne bafuuka abanywi b'enjaga. Nandibagambye musomese abaana, naye sijja bagamba bwe batyo, nja bagamba mukuze abaana, mubuulirire abaana. Ebyo nno bassebo ne bannyabo byogera ku kintu kimu kyokka, bakita karakita. Kuba karakita osobola ojambaza essuuti ng'eno eyange, karakita osobola ogiyiga okutambula obulungi gwe ng'omuntu, naye karakita ebeera munda, karakita ye muntu. Ekyo kibayigirize obutagendera ku ntambula yaffe, ku nkula yaffe, ku sayizi yaffe, wabula mugoberere ebikolwa byaffe ebyo ebituvaamu. Oyo ye muntu yennyini abeera munda. Nja kumaliriza nga mbawa akagero kamu. Omugenzi Nelson Mandela yatugamba nti any person that changes their position and their values depending on who they are dealing with and their interest, that is not a person that can lead a nation. Omuntu yenna yenna akyusa byakkiririzaamu okusinziira ku mbeera ne kwani gwadiringa naye na kuki kyayagala, oyo taba muntu wa kwesiga. So mbasaba abasebo ne bannyabo, ensonga enkulu ze muba muwa amakulu. Omulabe waffe ali omuyaani, abalala bonna akozesa bakozese. Ekyennaku nti tebayiga, bw'alonda ono n'amukozesa kyamukozeseza n'asuula, n'alonda ono n'amukozesa kyamukozesa n'asuula, n'alonda ono, tebayiga. Njagala obbasaba temubeera diverted. Bingi nnyo bigenda kujja nga byakubajja ku mulamwa, kuba divertinga, kuba Museveni tumufunzizza, kati ajja kukozesa n'ababo bakusika enteega, ababo bennyini. Naye temuva ku mulamwa, omulabe ye Museveni. Buli woolaba nga attacks ziyitiridde, buli woolaba nga bakozesa abantu bonna ne bemukkiririzaamu obbalumba, mumanya mutuuse ku kinyusi. Bwe mulaba tebakyatulumba, aa mumanya nti tetubali bubi. Ekyo kyebazeeyo ne ku kyenabagambye ku nsonga ya parliament. Era mulabewo afuuka atya okuba nti yakuwolereza. Omusajja omu gwe bayita Samora Machel yali alwanyisa abazungu, n'agamba abaddugavu banne nti bwe mulabanga bano abantu be tulwana nabo batandise okumpanawaana, mumanya olwo namaze dda obbatunda. So bwe mulabanga abantu bannakyemalira aba NRM nga tebalina gwe basuusuuta, ye lwaki sikomaawo? Mwebale nyuma.